abalala bakompromisinga nga bwe gambye ndi mu kisibo ky'abasiraamu omuntu eyategirita eyate okusiramuka oba eyava mu busiraamu oba atabubeeranganamu n'omusanga ng'asibye mu ngoye z'abasiraamu mmere ye yamwambaziza engoye. Katona nakutunulira tobuguma tonyogoga. Ate abasiraamu neetaaga okubawagira. Okubawagira ntya? Nti bwe basanga omuntu atali mukomole mu muzikiti gwabwe, bamukomolera awo tekiriko lukiiko. Awo oba waliwo alina ejjirita, oba waliwo alina ki, bamukomola aveewo. Abantu baakomolwa tebaafa. Bandibadde bayise etteeka mu muzikiti yona ddala mu nnaku zino enkulu ezaayidi ezo. Nti abazze okusaala mugenda kuyita wali wa imaamu alina ky'akebera. Ositula bw'oti ekkanzu mpola, yeye amanyi w'akebera. Ba imaamu nga mukaaga basimbe layini sayidi eri. Ekirungi tebatuula na bakazi. Bakazi bali bokka n'abaami bali bokka. Kati abaami mujja kuyita wali abali imaamu gundi ne sheeka gundi ne gundi banabye bakebera. Ekkanzu ezo muzibi kule tulabe ekirimu. Mwagala kubba mmere y'abandi. Kakati emmere bagikuwe nga n'akantu bakasaze. Kompromaiza asaana ejjirita. Omuntu olira salaamu n'owulira ng'agigaaya bugaaya. Gw'oli musiraamu wa kikaaki. Mulokolera okoka. Kisa.